kayo yali musajja mumpi. Si kikulu yadde teyali muwanvu. Zakayo era yali muwoza. Olwekyo ng'ensi yamukyawa. Zakayo ng'obuyaye bwamuyinga. Zakayo yali munonyi. Luvolvo nezireta Yesu. Ewa Zakayo gye yasibira. Ne balya ne banywa ne begwera. Bangi batya nnyo Yesu akikola atya. Ko Yesu nze najja lwabo abalwadde abeetaaga omusawo. Abonoonyi abeetaaga okusumululwa. Bajje gyali kabona omusaasizi. Y'ensonga lwaki waliwo eno namulondo okusaasira ebibi byonna. Emigugu tugenda tutikume tubimuwerero Yesu. Y'ensonga lwaki waliwo eno namulondo okusaasira ebibi byonna. Emigugu tugenda tutikume tubimuwerero Yesu. Maria Magdalena omukazi nekolera jange bamuletanga nti bamukute. Muwamalaya Maria nga tatudde atenga mugaba Yudaya. Omukazi ng'oyo bwakwatwa tebakuwoza bakuba kumutta. Naye era Yesu yawolereza. Ensi yonna ne bwegamba oli mubi nga ne mu kkooti gukusinza omusango. Jukira namulondo ye yekisa. Jangu kyali kabona omusasize. Y'ensonga lwaki waliwo eno namulondo okusaasira ebibi byonna. Emigugu tugenda tutikume tubimuwerero Yesu. Y'ensonga lwaki waliwo eno namulondo okusaasira ebibi byonna. Emigugu tugenda tutikume tubimuwerero Yesu. Y'ensonga lwaki waliwo eno namulondo okusaasira ebibi byonna. Emigugu tugenda tutikume tubimuwerero Yesu. Y'ensonga lwaki waliwo eno namulondo okusaasira ebibi byonna. Emigugu tugenda tutikume.